Bula bana Uganda bonna abadde bakozesa ebintu byagoma butamanya naddala obukofiira obumyufu nti kimenya mateeka olwaleero poliisi eriko abavubuka hip hop beegombyemu obwala. Abavubuka bano basse kutegeeza nga batali beetegefu kuba ku bukofiira bwabwe kubanga bo bajjukiza bingi nga batadde ku mitwe gyabwe ate nga bo bagamba nti njawulo weri ddala wakati w'obukofiira bwabwe n'obwamagye. UPDF emanyi logo yaayo. Naffe people power tumanyi logo yaffe sebintu ebyo ebibiri byaki byanjawulo ffe kano kabonero akatugatta abantu bonna babane symbols era kyobola buli organization erina logo yaayo ate gyanababuusa nti obukonfira tulina bubiri wadde mwemulabakamu waliwo obukonfira abatuli ku mutima ako temusobola kukajjako yadde okukalengerako n'olw'ensonga eyo ne kano mukaleke kubanga ne bwemunaakozesa amaanyi ge mulina leero ne mukatuggyako ak'oku mutima kwekali kagenda sigala nga katugatta. Banyi bategeeza nga bamanyi amateeka obulungi era buli kye bakola bakikolera mu mateeka ng'era bo beeyamye okukwatizaako amagye okubalaga abo bonna abayambala enkofiira eziriko akabonero k'amagye. Chapter 4, Article 29, Part 1, provides for freedom of expression, of rights. Every Ugandan has the right to express themselves the way they want. Ugandans have the right to put on these red ballots because it's provided under the constitution of this government. Nte tuli nnyo balungi okugezaawo okulaba nti kola amateeka naye ogatafuta tuli ba mulembe nnyo. So njagala okujjukiza gavumenti n'abakulu mu gavumenti mugezeeko okukola ebintu ebiyinza okutwala Uganda maaso. Buno obuntu butono nnyo obuyinza okulaba nti obstructinga Uganda. Ekyo kikyamu. Teri alina monopole ku kala, teri alina monopole ku kintu kyonna wabula boogera ku kala. Kati esawa eno tubagamba nti etteekeyo lye mwatafuse muwuddisa abantu mwalitafuse bubi. Kyokka bano babadde bakamaniza olukungaana poliisi tebaganyiza kuva mu kifo kino era ng'esoose n'ekwata abantu basatu n'oluvannyuma neyongerako abalala basatu. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeeza nga bagenda okuvunaanibwa okuba olukungaana olutali mu mateeka e Kabalagala. Twabakutte ku nsonga z'okukuba olukungaana nga tebalina olukusa. Bali mu kaduukulu kaffe ekatabo kasoma Unlawful Assembly naye bali tukubiriza abantu mulanga nti mukubirira amateeka n'ensi waliwo amateeka baba waliwo kye bakugamba nti oteekwa okufuna olukusa y'okukuba olukungaana naawe gondera amateeka ago togamba nti ŋŋenda kukozesa ekifuba ŋŋenda kukola buli kifuba oba okukozesa ekifuba ffe tujja kukozesa ki amateeka. Onyango era ategeeza nti singa amagye ganaavaayo nga galanga abavubuka bano okwambala obukofiira bumyufu bo beetegefu okubawaayo oba tutera nnyo abamagye batera nnyo okukwata basiba ne batukwasa naffe singa abamagye batusaba ati bantu bamenye amateeka mu magye naffe tujja bakola ki tujja bakwasa kuba batukolera wamu. Abavubuka bano kati bakomera ku poliisi e Kabalagala ng'okunoonyeza kugenda mu maaso. Bwe tweyongerayo poliisi n'abapunta.